International nga bategesi. First of all, Sports Puzzle International ye company etegeka World Anti-Terrorism Games. Sports Puzzle International company yabane Uganda oba e Ugandan company eri multinational oba eri mu bulinsi naye nga etegeka empaka z'ebyemizannyo mu nsi yonna. Empaka zino tuba tuzitegeka tetusosola mu myaka, tetusosola mu ggwanga, tetusosola mu butonde nti obono omukyalo obono mwami nedda, wabula tuteekawo packages ez'enjawulo ezisobola okufiitinga abantu bonna olw'ebigendererwa byengenda okumenya wammanga. Nja kusookera ku zimu ku mpaka zetutegeka: Bible reading and Quran reading. Tutegeka Bible reading ne Quran reading lwa nsonga nti ebivulu bingi ebibaddewo mu nsi, events nyingi ezibaddewo mu nsi, ebyemizannyo bingi ebibaddewo mu nsi, naye nga eddiini abantu bagyerabidde, eddiini abantu bagirese emabega. Omuntu bwe wabeerawo nga talina ddiini, nkukakasa nti ebintu byonna ne wanaaba mulungi atya ajja kunoonya ekkubo eddala lyakolamu ekintu ekyo nga yeerowoozaako ye yekka, nga yeerowoozaako ye ne famire yo n'olubuto lwe. Naye senga omuntu abeera n'eddiini ku mutima, nkukakasa ajja kukola ekintu ku lwa Katonda, of which Katonda w'abantu bonna. Ajja kukola ekintu ku lw'ensi yonna, ajja kukola ekintu ku lw'abantu bonna, ajja kukola ekintu ng'ayima okulumirirwa. Bintu bingi nnyo byajja okuba nga asaziddwamu okukola olw'okuba alina ekigamba nti ku nkomerero ya byonna nina wengende ewalala. Naye omuntu wanaaba nga tumulese akule muwawa, akole ekyo kyayagala kyokka, ajja kuba akola ebintu ebyo byokka byalaba nti nze kasita, nze nkomekerezo, nze buli kimu, sinaayo mulala wa kuntiko, simanyi yanzisa mu nsi. Mu bintu ebirala ebyenjawulo bye tulina walking football. Walking football ogubeera mupiira naye nga temubeera kudduka, temubeera kubuuka. Lwaki twayiya walking football? Ezo ezimu ku packages ez'enjawulo zetulina nti walking football asobozesa omuntu oyo akuzeeko mu myaka 6, myaka 5 n'okugenda waggulu, the advanced age, nga yanyumirwanga ebyemizannyo naye okusigala nga akungula ebibala ebiri mu byemizannyo. Ebibala ebiri mu byemizannyo mulimu okufuna ssente, mulimu okukola emikwano, mulimu okutangira n'okulwanyisa endwadde ezimu nga pressure, stress. Nti omuntu wabeera ku myaka egikuzeeko ojja kumusanga nga yalina bizinesi ye yagwa, ojja kumusanga nga alina ab'engandagazi oba abaana be bafa oba abamu babula. Ajja kutuula waawubaale asolooze stress, asolooze depression. Other disciplines are the usual ones like football, the normal football, athletics, boxing, cycling, ludo, pool table, netball, bladder there is muzanyo gwa bulijjo twaguzanya ngedda mu buto, abantu baguzanyanga nnyo mu buto naye kati bwe tutukanga tukuze bagudibya. Ne tubeera n'okwepena, ne tubeera ne dancing. Yes, only kye tukola nti omuntu alina okubeerako ne local dances ku package gyatuwa, alina okubeerako ne one of the local dances to identify Uganda. Yes, to identify Uganda and Africa, of course. Ne weba nsi yonna the world over, every country, every region, every part in the world has got culture. Kakati kye tukola twawulamu amasomero gakompintinga nga amasomero, gavuganya nga amasomero, ne timu endala ez'enjawulo ne zivuganya nga timu ez'enjawulo, n'ekyemyaka. Omuntu waba nti juniors participating mu juniors mu myaka gyejo, waba seniors participating mu ekyo, bwiba bikonde waba open participating mu open moka. Naye tetugattika nti omukulu azanye n'omuto, kubanga ate omulamu ogw'okuyamba n'okugyayo ebitone n'okubanga tufunamu n'okubanga tuletawo omujiji omupya omulambulukufu tuba tugusse. Ndoza mukiwulidde ekyo sigenda kiddamu. Bannange mulete timu zammwe, mulete amasomero ga registering ga participating tusobole okuwangula prizes zino. Webale nnyo. Ekisooka ku Sports Puzzle International abategeka World Anti-Terrorism Games tukkiriza nti omukyala yemu ku mpaji namba emu bw'obanga oyagala okukulaakulanya ekitundu kyonna, kebe family, kebe society, kebe eggwanga, olina okutandikira ku mukyala. Lwaki? Abakyala bafaayo nnyo. Omukyala bw'asalawo okukola ekintu ateekayo nnyo omutima. Yensonga lwaki ne Katonda yaddira obuvunaanyizibwa bw'okuleeta obulamu mu nsi oba obw'okuzaala n'abuteeka ku mukyala, kubanga ye tatera kuleme, atera nnyo okugumira embeera ne bw'eba mbi etya, olaba alemereddwa n'agamba omwana ono kamusuule, n'agamba olubuto luno kandujjemu. Mu butuufu omanya nti n'embeera ebadde waasi, ebadde etuuse ku level esembayo. Naye abakyala ate ffe tubakulembeza nnyo mu Sports Puzzle International ku lwa World Anti-Terrorism Games, kubanga tukimanyi nti abakyala bajumbira nnyo, bafaayo nnyo, ate
tebatira nnyo kuva mu muntu bw'oba otesiza naye ekintu tatera kuyiwa. Abawala abali eyo temwetuulako bw'oba omanyi olina sport gy'omanyi omanyi okuzannya puulu omanyi okudduka, do you know how to dance, can you run? Ebyo bintu byonna bw'owulira the World Anti-Terrorism Games nga ziregisteringa, bring your team. Abantu abali eyo nga mumanaginga team z'abawala muzireete, abamanaging ez'abalenzi muzireete, abamasomero, please bring on those people participating. Ekirala nkubiriza ab'amakampani ag'enjawulo, media houses, companies, factories, producers, please do come join hands with the Sportsperson International to free the world from terrorism, violence, criminalism and their effects. By sponsoring the World Anti-Terrorism Games, of course, it will give you an opportunity to reach a very wide area from the grassroots all over the country, all over the world. You'll get chance to market your products. Nti olwalero nga 25 ogwokubiri 2018 zi finals zaffe zisooka kyokka immediately lwemba bwangu ddala nga tuvudde ku finals zino tugenda kutandikirawo okuwandiisa abantu abagenda okwetaba mu mpaka ezakamizi ezigenda okuddako nga 3 ogw'e11 mu mwaka guno gwennyini gwe tulimu. Omwaka guno tusazeewo tubeere ne event eno oba n'emizannyo gino emirundi 2 mu mwaka lwa nsonga nti olw'okuba emizannyo gino gibadde gikyali mipya abantu bangi babadde tebagimanyi, n'olwekyo bangi betulese emabega mu mwaka guno tubawadde omukisa bewandiise. Tugenda kutandika okuwandiisa mu Gwokuna omwaka guno tutandike okusunsulamu oba qualifiers eri abo abagenda okukoma wane Nambole mu mwaka guno nga 3 ogw'e11 tubeere ne finals endala. Ezo zajja kuba nnene ko nnyo nga nnungi nnyo n'ebirabo bijja kuba bisingako betulina olwaleero. First of all okuregisteringa mu World Anti-Terrorism Games kuba kwa bwereere eri institution yonna, eri essomero lyonna, eri oba eri oyo ssekinnoomu yenna. Offices zaffe ziri Kireka opposite Shell ku Isabella Plaza first floor room 23. Tulina regional offices oba regional representatives mu buli district. Mu buli district tulinayo ba ambassadors. Esimu zaffe ziri esooka 0706 37 38 39. Eyokubiri 0773 06 29 12. Eyokusatu 079 52 49 92. Ndoza, with all those contacts, we shall not fail to access and reach Mr. Mkwaya's office to be able to participate in the next coming World Anti-Terrorism Games. Thank you very much.